zibaziwera kusangwa nakutalo nakubipinga nokuba salamu alaikum alaikum ngowenda kuba tokwata kya a mbade ndi muswala obulirotya aga ai alhamdulillah obulirotya oli Kampala saba 10 nemu nokuba akasimu chala takakwata ngene mulanga akakutte salamu alaikum haji wa ibn zamuna yesu ni mbade mwasiri njikere yesezamu ochibulirotya Umar wa gamba tumbaka ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Ensiri mwenye ugaga, abantu wagaga na yecho ugaga jisinga yo omuntu kwekubera mu mchala omulongofu. Chala wonga ayamba la dini. Mchala wa atambula dini. Mchala wa alabika dini. Abachala wa fulbali ma, na fulbali ba na chalo. Na hii wanda wakanyi yejisatia. Ajamu bili ebyomukyalo n'anaaba kakuba agenda kusaala n'ayambala shariati ye ne bweba ekaddi ye yawaka n'ateekako akakaaya ke n'asaala zuhuri wadde akeeri obuliro otya n'okyama waka akapikipiki kakuleesa olina obuvuyoliza bakutikkule n'obuza obwana maama wange alikati alimu n'asaala obuliro otya adduniya mata Baganda bange ensi erimu ebyobugagga wa khayru mataa'uha ekyobugagga ekisingira okubeera ddala ekikulu azzawiyatu saaliha alla okuwa omukyala omulungi omulongoofu n'omukyala alla okumuwa omwami omulongoofu nga gwe tosiima kumube mu senta kyokka naye nga baasiina mugati kangende ku muzikiti bantu baabanga eswala tebagikaka muntu eswala giyo Lwaki oyagala bakubeereko ku myaka gy'olina izo saale izo saale lwaki osigazaayo bbanga ki Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam abantu b'ekibiina kyange bagenda kuwangala wakati w'emyaka 6 ku 7 6 tonagiweza gwalimu nagiwezeza kakokusaala olina emyaka 6 naawe tukulagire nga tufuna ensobi nga ffe batabanyi bwe ffe tukugambye muzeeyi jangu tugende tusaale nga gwe waali tusise bannaabo obufumbo alla bwe yali ayogera mu qurani yagamba nti fankihuu ma ataba lakum min annisa muwasei naye bwe muba tugenda okuwasa okuweebwa muboowa abakazi ababasanyusiza abalungi ababalagavu bannange madiina erina abakazi abalungi abakyala be madiina bamwogerangako baswahaba baali balu omukyala omulongoofu alimu ebitendo bingi oluusi kala yeekusanyusiza oluusi fesi yeekusanyusiza oluusi empisa zezikusanyusiza oluusi enjogera yeekusanyusiza oluusi eneeyisa bingi maatwaba naku muwasa abakyala ababasanyusiza nga baye bulungi balungi masina asobola ababiri wa thulatha asobola abasatu wa rubaa asobola okuwasaabana wa in khiftum alla taadiru fawahida alla naga naye bw'olaba nga tojja kusobola kubalabirira beera n'omukyala womu okuwasaabana sitteeka naye alla akuwadde option si kiragiro nti aa ruhanga n'atwengeza bakazi bana si bwe kiri naye ebyoyo asobola okubalabirira eno nga banywa kasukaali nga neno bakanywa eno nga balya kanyama nga neri bakali byebyo bye tukozesa mu nsi eno nga balya ku muceeri nga neri bakulya leka gugula gy'ogenda okusula wokka neno guba woomera asobola ababiri asobola abasatu asobola abana batugamba nti minal hikima allah yakyagala n'okukendeeza ku bakyala abali mu nsi edda mwali mukirabi omukazi okugenda ku tivi puroguramu weeri abanoonya naye nga abasiraamu bwe muli omuntu n'agenda nti agenze mu banoonya abakyala babbaabaabwe bafudde temufubaayo temwogera bannange bannamwandu baliko empeera tubyogedde naye temugulira
yamusirise enkeera ne bafumbirwa abatali basiraamu ne munyiiga ate onyiiga ki abakyala nabbi bonna be yasinga okuwasa baalinga bannamwandu khadija yamusanga nga bba yafa n'amuwasa omukyala ng'alina emyaka 40 nabbi ng'alina 25 n'amugweramu n'amusitukiramu niyo tekuwasa bikuswera bikiiko embeera ziri awoku ozimanyi okuyamba omukyalo yotereza eddiini ye era mina sunna nabbi yasituka n'agenda ew'omukyala sallallahu alaihi yali mukazi wa kitiibwa mu makka nga bw'olaba bannabbanja bakazi ba bitiibwa gwe okusituka nabbanja ewuwo kiyita kyakuzayo era gw'omusangayo faamu bweriire biki bwebirye ennyumba bweriire nabbi yasituka baumusalama abaali bakazi nga babbaaba bwe baafa bahafuswa bajoweeriyaba baani n'abo be bajjanga mu ntalo naye gwe nze siwasabiina mwana empeera kwezimu alina enfuuzi genda yogule ku bitabo abaana abo obagumbegumbe asobola ababiri asobola abasatu asobola abana allah agambye nti woba tosobola kubalabirira olunaku lwayindi bwe lunaatuuka ng'ate nawe olinda bakuyite bwagundi aa kati beera n'omukyalawo omu abalina abakyala alhamdulillah ate nga mubalabirira okulabirira omukazi tekumenya kasita abanga amanye ennyingizaayo n'ekikulu mwekweka abantu balina abakyala seeka yasomye aya bwe tubagisomera wano mudduka eri mu Qur'aani musuula tunuwa gwalina muwalaabo okumunoonyeza omusajja nga talina ssente omulabirire n'omulabiririrayo omuwala ajje ku makyagambe nti taata twasuza enjala ogati ebintiiti ogenda ogule ettooke naye mwana waabeere seefu byonna ebyo allah yabyogera taata twasuza enjala gwemubawe ku mukyere ogwo gwasuze wotwala nga bwe tuyiiya naye kati gwegulanengera mu kuzuga oyinza okuyamba omwana kamutamusente n'amuleberera n'amushomesha nanagana omwana takuzika naye Qur'aani ekuga nti aa muweeyo ate obalabirire omubaka muhammadi nga sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu agenda okuwasa atunuulire ku mukyala ebintu bina n'omukyala agenda okufumbirwa tunuulira ku musajja ayagala okutwala ensonga nnya obufumbo bwaffe bufudde nnyo izekamu izego omukyala gw'owasa wamusangawo mweraba mutya ani yamukulabira nina mukwano gwange abasayiriza ekabinga eyo yakuba essimu newaba bakiyita bagona nago neekwatibwa omuwala ng'aliganga nansi bwe yawulira eddoboozi nga lya kikyala emboozi n'etandika yatandikirawo kusigula omuwala tamumanyi n'omuwala tamanyi mulenzi wallahi omuwala yalinya ebbaasi najyekamweke naliwo wano ng'avaamu awo ndaba abasajja bakukuta bazze wano tusaala zuguli tebavaawo bano abatava mu kibuga etusaala nsuye webali bakukuta bakuba bwadda wali bakuba akasimu mwekahito kambuuza ono gwenina ku nte tuli lubiini badda kukaze mwaikai kambuzaetuliibanda bagambe ku muzikiti ekamwege magaribi netuuka netubaziina netukiba basajja tebavaawo bana abatavawa ebasikulula nemuvamungwala saawa bibi nekitulizeki omuwala tatuukangako kamwenge namukubira esimu bulijjo tamumanyi neyakuba n'ogwenanga tamanyi muwala ne bamuteeka ku piki ne bamusibira wano wakati onaavuga onaatudde eri omuwala ali wakati oyo akyagibuukaku ne bavuga ne batwala banyumiza nga bayise ewiiki nti bamubuuza nti ekampala yewa n'asonka eno
era mboza nti akyaliyo yanuwadda ekiwasisa omukyala Muhammad agambye sallallahu alaihi wasallam ensonga ziri nnya sookera ku bulungi bw'omukyala omusiimye naye oyo gwakubye essimu n'agikwata eri oba alina liiso limu tokimanyi oba talina mannyo tokimanyi oba talina kukulu tokimanyi oba wamukagaali tokimanyi naye owulidde kaloboozi kuki ku ssimu ntikamuki mukyala ng'otandika kutokota muwasaabakyala lwa nsonga nnya ensonga esooka omukyala oyo akusanyuse bw'ayagala omutwala buli wemutunulako labanga akusanyusa omukyala bimwe ku bimuli by'omu nsi almaalu walbanuuna ziinatul hayaati dduniya allah yagamba nti emaali eno gye mukola n'abaana be muzaala n'abakyala be muzaalamu abaana abo bimuli bya mu nsi kyova olaba omukazi tafaanana musajja bw'ayogera eddoboozi ly'ekisajja era mutya kayina era kanto yabasiiza ei si kya bulijjo omukazi bwe yeetiika ensawo nga bimbinga tutya guno omukazi gwe si kya bulijjo omukazi omusanga mukucya si kya bulijjo ali waggulu asereka si kya bulijjo gwokiraba tya musalawo nga yasima toyi ku kyalo oguno omukazi leero okusanga omukazi nga yali kugundi ku mochale ye musirikale w'oku mochale we batereka ebiramu ekyo si kya bulijjo era allah yagaa ti arrijaalu kawaamuuna ala nisa abasajja mwe mulina obuvunaanyizibwa obwa waggulu obusembayo ku bakyala ne mu maka gammwe kyova olaba nti buli lwewekkiriranyamu katono nga bakuyita sekibooti bakakimala bakakiteeka omucupa bakakinanka bakaki biri fe tukulaba kirala tulabanga gwe baawunzika agenda okuwasa tunuulira ku mukyala ensonga nnya esooka tunuulira eddiini ye ekyokubiri nabye yagamba sallallahu alaihi wasallama wanasabiha ekika mwavwa ogenda kuwasa mu kika ki ebika bye tulimu wano uganda tebifaanagana omukazi akwenga omubakalamojja bw'omukuba omuyiye takaawo era tadduka kuva mu maaso ekyamaanyi kuyingira mu nyumba kwambala mpale simaye baziyita bamuda n'akomao nagaaya tuwanze olwonga temujja kulya kyamusana teri kulya kyaggulo kukuba kikonde mpaka buzibe lwaki ogenda mwavu gonaomusobola naye bali beewasa kuba bonna bafaanaganya obuki obuwangwa wano gwe toyagala mukyala mukyota naye tomusobola obuwangwa bwabwe bulala abanubbi balina eddiini naye batuga nti omunubbi buno kanti mundeke wanasabiha Muhammad agambye sallallahu alaihi wasallama tunuulira eggwanga tunuulira ekika mwoyagala okujja omukyala kyova olaba obufumbo bwaffe bufudde mwesanga ku muzigiti ku semina kazi n'akusanyusa hajjati samu aleikum enoli mutya oliwaawa wazaalako enazaala omu nineeyo gyenaligaze musajja nagaba anzeja kutwala naye otegeera gyomujja otegeera kyotwala ye gwajja tyolugwogera okufumbirwa omumanyi nnyo abanyankola abataasoma mubafuma tibalasomire tibalasomire naye bakugamba nti aswera buuza aswerwa buuza gwe wabuuza ani ogenda kuwasa era ffe batuyita buyisi jangu otuwoowe nga tuwoowa enkoko yaffe nga tugirya nga tukusiibula ebinaddiri byaffe temubitugamba ogenda musinga salaamu aleikum omugole waffe nti yagenda dda nga ti ewamma yatomera ono wanasabiha ekikamuomugje omukyala taliyo ti allahu akibar seeka tokimanya ne bwemba nakimanya nineebuzya
nsooka nkubuuze gwe nanyini mukazi omugole waffe eyagenda dda anaeka tubonyebonye n'okuwasa n'ogwa kuono n'ogwa kuono n'ogwa kuono n'ogwa kuono no naye mpasa yeri etya wanasabiha ewaffe yeyiganga musajja yajja n'asigula omukyalo yali amaze siri yeyokuna era ne nabbi yakwogera nagamba nti mukweke okwogereza mulangirira embaga bali bwe bamanya nga tamwagaliza nga gyali ayogereza ne badduka eri gye bazaala omuwala ne bagamba nti oyo gwe mugenda okuwa muwala wange nti mumanye abakazi basse sajja yali akagula ekibanja nga kirimu ebituulo iwe musebe bwenge muleebe ebituulo n'oyo tajja kumala myezi esatu nga mufu ne bajja mpola nga tonnamutwala tusooka kulabako guwo ne bajja mpola mpola okugira bwe bati mumwanyi oli nasuba ku munne nagalabalabalaba nga bisimbye nayini bwe biti ne bayingira mu nyumba ne beebuuza ne banywa akacayi ne balya obusooda ne bagamba kaakati eyaawa katuwalabye tewali bizibu ne bakwata ekkubo ne bagenda bwe baatuukayo ne bamuwerekeza essimu aa omwana olwo twalabye nga katusooke tumwongereyooko asome obunansi tujja mukuwa bamumumu aswera buuza n'omunyankola ataasoma tubajerega oli aga nti omuganda agamba naye oyo agamba si waasaawa zino myaka nga bisatu emabega ezenfumu zemwogera wanasabiha ekika ky'ojjamu omukyala gwokimanyi kifumba ennyumba eyo eri etya edda abantu baabasanga nyumba ennyumba ya gundi ennyumba ya gundi ennyumba ya gundi ekyokusatu nabi sallallahu alaihi wasallam nagamba omukyala awasibwa ku lw'emaali ye mukazi mukozi amanye enkulaakulana noga nti aa bwe mpasa ono nange kendinawo bwe tugatta tujja kuvaayo nabbi n'agamba ekisembayo sallallahu alaihi wasallama omuntu awasa omukyala ng'amulabyeko eddiini era bwe yali amalisako ekyo naga nti binye ebirala byonna bifwe naye otubuulira eddiini anja kisiramula mpola mpola naye anja kisiramula ogumwaka ajja kusiramuka ajja kuza tubadde kulendiyo omukyala nagaza ewanyiza neddiini nimbanza miteeka hali kati oyo akwata eddiini n'agiteeka wali aba asigaza ki eddiini agipaakinze singa obeera ne motoka n'ogipaakinga wali n'ogivaamu tukubala nti oli mu motoka ebyeddiini nimbanza babiteeka alubazu aha bwebiteeka alubazu tuliituurane aha bwe tumala kati ataayambala eddiini era kujagana basiraamu baze salaamu aleikum naye ngaokutawulira nogakono salaamu aleikum naye ngatawulira ogenda okubakakanya